musibi mutya mwasuze mutya nzikiriza ti mukama bakome bulungi nnyo yonna gye musinziddeyo. Kamanyumize ka story kano waliwo omwana obuwala kansuke mbanyumize ka story kano waliwo omwana obuwala balina group cell yaabwe gye balimu. Group cell eno ya kusaba n'ebirala bigendera mu kwerifaanaganako bityo batufollowinga nnyo mikutu gyaffe gya YouTube. So kakati bantutaginze mu video ndoza bataginze mu video ziringa 3 ever since we twatandika okusomesa ku byennyimba praise worship ebyo gospel songs n'ennyimba ezitali za gospel tuzawula tutya tuzitegeera tutya. Kakati ne babeera so humbled okwagala okweyongerayo okumanya about worship. Kakati ne bantaginga mu videos ezimu eza worship. Nabadde interested nnyo comments ze nasomye mu video emu gye ngenda okuba waawo eyomuweereza wa Mukama omu. Kakati nga bambuuza nti owuliriza video eno n'ennyimba zino za worship, zino za gospel, zino za ki? Kati ne mbagamba nti oyo si worship, oyo prayer, that's a prayer altar. Kubanga tulina altars buli kitukola mu buweereza ensi ey'omwoyo ekirisivinga as an altar. Bw'oba oli mu kusaba, bw'oba oli mu worship, it's an altar. You get me? Intercession is an altar. Kakati ne mbagamba no, that is not worship. No, that is prayer. Buli kyokola bwe neogamba nti tugenda kusinza neno takola kya kusinza neno okola ekyokutendereza kyoli mu kukola, you are leading to a praise altar. Togenda ku worship, it's praise altar, prayer altar. You get my point? Akati nabadde so interested ne mbanyumiza ne mbasomesa twafunye obudde bwadde obulungi. That's why nzija namwe okubasharingirako wano oba oliawo waliwo ayinza okubeera interested okuyiga. Akati tulina gye twali eyo mu kuweereza, kambanyumize ka story. Tulina gye twali eyo okuweereza n'ekibiina kyalimu abantu tebaali bangi, bantu balinga 5. Tulina conferences zetukola eza worship. Akati twalina gye tuli eyo nenyumiriza abooluganda nembaga muwanike emikono, njagala basinza bokka. Kale oba oli musinza wanika omukono. Ngenda okulengera worship team yokka yeyawanika emikono. Kati kiri ekibiina bonna emikono ne bagiteeka wansi. Ne mbabuuza ate mmwe mu kiki? Ave tuli basinza. Obuuza omwomu ffe tuli basinza. Kati ne mbuuza bano abawanise emikono worship team bambadde uniform bulungi banyumye. Ne mbabuuza muli basinza, kiki ekibafuula basinza? Kubanga ffe tuyimba wano ennyimba ez'okusinza era ffe tuyimba wano. Ngamba fine, it's okay. Mbaga mugende maaso leading mu worship, nze gye mpeereze. Naye ogenda okuwuliriza ennyimba ze bayimba nga baleadinga worship okategedde kegamba ng'ogwawo ekigo. That's why nti abantu abategeka zi worship concerts, worship conferences, mostly worship night, worship services ezo ojo bigendereze nti tumaliriza tuyinganga abali mu kivulu. Buli omu aleeta mpaayo, nyimbe mpaayo, nkube mpaayo, nyimbe buli omu nakuba kyakubye. Ekitusumbwa Doctrine. Now, worship kankuwa oluyimba oluno oluli ku screen oluwulirize tukomawo dakiika tezigenda kuba nnyingi nnyo, sigenda kamalayo naye njagala owulirize. Wuliriza gw'oyagala okuyiga, wuliriza gw'oyagala okuyiga worship. Worship wuliriza.
ndabye sitaani wabatuntuza. Tuli mu worship. Nza magenda gange nkudde mukono gw'omubi, beera nange Mukama obeeranga nange, beera nange. Worship. Gendo lw'omubi obeeranga nange. Leero sisabye pulado, sabye omponye ekibi, ate saagala kufa. Leero sisabye pulado, kuba empeera yakyo kufa. Empeera yakyo kufa, saagala kufa. Worship. Onyo kufa, empeera yakyo kufa, ate saagala kufa. Bali baawo boogere, kalokoka kato. N'obulenzirenzi yonoonesa. Sente zaako tezaagula ku kondomu, zaagula Bible. Kakati bw'oba oli mu worship n'oyimba, olimba bulutu. First of all, njagala tuwuliziganye. Worship tekitegeeza being emotional. Tekitegeeza being emotional. Bwe tubeera mu worship, it's not being emotional. Kakati tosobola kubeera mu worship n'ogamba nti akaana ako kalokoka kato, sente zaako tezaagula kondomu, zaagula Bible. Kakati worship tolina woyingirizaamu kondomu. Nedda. Why? Kubanga worship altar eri eyogera ku kiki Mukama kye yali, kyali ne kyaliba. Tutegerekeka. Kakati bino byonna Mukama byakoze, byakola, ebinene byakola, biri mu praise. Ankoledde ebirungi nayimba, ankoledde ebirungi natenda. Kakati tulinayo services zimu ze tubeeramu. Nkoledde ebirungi nayimba, nkoledde tende nelikwata omuliro. Kakati ne babatemyako nti tugenda mu worship. Babatemyako nti tugenda mu worship. Kati ow'ennanga nassa tempo ebadde duka nekigenda nga kikkirira ankoledde ebirungi nayimba, nkoledde ebirungi natenda. Kati ffe eddiini yaffe gye tulina mu mutwe naye tutegeeza kino wammanga nti kye bayita worship lwe luyimba olugenda empola, era oluyimba olwo lugenda mpola, lulina okusooba. Oba kategedde. Naye newerabira nti newe luba lusooba lutya naye nga lwogera ku bikulu Mukama byakoze, that is praise. Bible esomesa mu Zabbuli 145 n'olunyiriri lwakuna. Zabbuli 145 n'olunyiriri lwakuna egamba nti one generation shall praise thy works to another and shall declare the mighty acts. Nsoma wano Zabbuli
ey'Oluganda egamba nti emirembe ginaasuutanga emirimu gyo eri emirembe era ginaatenderanga ebikolwa byo eby'amaanyi. Kakati buli we tuyimirira nga twogera ku bikulu Mukama by'akoze tuba twogera ku praise, naye buli we tuyimirira nga twogera ekyo kyali, buli we tuyimirira ne twogera ekyo kyali kye yali, ne twogera ku kitiibwa kye, ne twogera ku bulungi bwe, ne twogera ku ekyo kyali, ne twogera ku ekyo kye yali, tuba tuli mu worship. Kakati bwe tuba twogera ku ekyo kyali tetuyingizamu kondomu. Leero sipulado sabye omponya okufa, leero sisabye emmotoka, leero sisabye ennyumba, sabye omponya amagombe, leero sisabye ekirere. Mukama obeeranga nange. You are making a prayer, of course, okusinziira ku doctrine ya Bible. You are making a prayer. That's a prayer request. Nsabye Mukama era bwe bavaawo bagenda mu kusaba Mukama nsaba Mukama, that is prayer. Kyekimu era n'okuyimba nti tunayo ennyimba eza prayer nga za prayer. Tulinayo ennyimba eza warfare. Menya amaanyi ga sitaani, menyerayo ddala, menya amaanyi ga sitaani mu linnya lya Yesu. Kakati ezo gye ziri prayer, warfare. Akategedde kakati ezo solosanga era abamu nga bazireese bali zitadde mu worship. Kakati bingi nti abantu oli mu bakulembera naye oli mu kwogera ku ebyo bye baayitamu. Kiringa unalaba firimu nga erimu obulumi n'okaaba amaziga, olaba olumu abonaabona then n'okaaba amaziga, being nti you are emotional, you are getting emotional. Kati bwe kityo bwe kiri nti abaseera ebisinga bakulembera worship bagenda deep mu birowoozo by'abantu ne bagetinga emotion, na oli najjukira gye yavaawo. Bwe nzijuukira eyo gye wanzija ne nfukamira wansi nkusinze. Kati n'otandika okujjukira bye wayitamu ne byoyiseemu ekiro ky'olwaleero ne byolimu olwaleero n'owulira ennaku ng'ekutudde ku mutima n'otandika okukaaba amaziga. Kati bulaaza ne bamwaniriza ku kituuti, bamukulisayo kuva ku worship atobye essaati yonna etobye n'akatambaala ne bamusangula mu maaso ava ku worshipinga. N'atuula wansi ava ku worshipinga naye nga mu byonna kyava okukola ava kola praise. So worship tebiyina weekwataganira na kyempitamu na kyendi, no. Worship yo altar yayo eri ku ekyo Mukama kyali, kye yali ne kyagenda okubeera. Only him and his glory, that is worship. Kati oluyimba ne luba ludduka misinde naye nga lulimu ekitiibwa kye, kitiibwa ky'Omukama tewalya kyenkana, kitiibwa kyo kireetawo enjawulo. Kakati ekyo, that is worship. Bible kyeva esomesa mu kubikulirwa 4:7. It's about doctrine. Kubikulirwa 4:7 egamba is it kubikulirwa meka? Kubikulirwa 4:8. Kubikulirwa 4:8 n'ebiramu ebina nga birina buli kimu ebiwawaatiro 6 bijjudde amaaso, enjuyi zonna ne munda, so tebiriiko kuwummula emisana n'ekiro, nga byogera nti omutukuvu, omutukuvu, omutukuvu Mukama omuyinza w'ebintu byonna, eyabaawo era abaawo era ajja okubaawo. Eyabaawo era abaawo era ajja okubaawo, omutukuvu, omutukuvu Mukama omuyinza w'ebintu byonna, Almighty. Ebiramu ebina birina ebiwawaatiro 6. Holy, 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 kadosh, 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 kadosh. Byogera ku ekyo kitiibwa kya Mukama. Nina gwe ndaba musajja ayambadde ebyeru, gwe weka, that is worship. Toyina w'oyingiriramu. Leero sisabye pulado, leero mponya okufa, tekeeyonoonesa, sente zaako tezaagula kondomu, zaagulanga Bible, tebirina bye biyigattira. Kyokola it's okay, it's fine, naye altar gy'obatwalako ndala.
tulangiridde worship naye olta gy'oba ali mu batwala mu ndala, it's not worship. Era bajja kuvaawo nga tebatutte anointing ya worship. Kati tulina abakulembera abakutemeza endalo bangi. Ekizibu tetusomeseddwa obuzibu, ate tetwagala kuyiga. Kati ate tuli so emotional. Omusajja bannanga akwata nakulembera worship nakaba n'amaziga nakwata ettayi nasindira mu nsonda aga omusajja oyo asinza bannange. Naye ate bwe tudda mu doctrine ne tutula wansi ne tunoonya doctrine ya worship tali mu kusinza. Mukama waffe Yesu kyava agamba nti mwe musinza kye mutamanyi, naye akaseera kajja abasinza Katonda okumusinza mazima ne mu mwoyo. Yokaana 4. Mbaagala nnyo. Kyakola kituufu. Sister wange yantaginze mu vidiyo eno namuzeemu nange njagadde ishalingeko nammwe oba oli eyo. Kyakola it's okay, it's fine. Naye spiritually tekikuteeka ku altar ya worship. Kikuteeka ku altar ya prayer kubanga ali mu kusaba. Leero sisabye pulado, nensabye kino, leero sisabye kino, beera nange. You are requesting something, Mukama beera nange Mukama. That's not worship. Mbaagala nnyo nze Nicholas abankumire Mukama tuliddamu olulala. Mukama asiimye. Bye-bye. See ya.